The Final Channel. Be in the know. Hello, Uganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's your brother Ahmed from Mombasa. I'm watching The Final Channel. It is The Final Channel. Be in the know. Your tagline. Kutamlida na yengo nakuruwa liru. Tutambude ne story ya mwana mulenzi Bebe Kuru. Bebe Kuru internet and food day ekizibu. Ekizibu kye tulina esaawa eno kya kunnyonnyola ekizimbe kya ide makerere kyabadde ne fulo meka era fulo kikaaki eno. Bebe Kuru awandiise fulo. Fulo etegeeza okufulowinga amazzi. Si fulo etegeeza omwaliriro. Kati ku internet kuliko omukulu amuyita Kanyomozi. Yeyo musajja oyo wa sports. Ali wano agezezaako nnyo okuvuunula ekiwandiiko kya Bebe Kuru kino era ndoza polisi yandifuddeyo nnyo okunoonyereza nti chief investigator asooka yono Bebe Kuru. Bebe Kuru ndoza polisi gwe yandisoose naye musaba ajiyambe okola investigation kuba okusinziira ku kiwandiiko kye engeri gye kigwamu agamba bano b'opposition be bakoze kino okukyaya NRM. Naye kati awo nebuuliza. Gwali ku Final Channel, soma ekiwandiiko kino, ogezeeko to make sense out of it. Kubanga ku social media, waliwo abayise Honorable Betty Nambooze, ajja tubuulire eno, eno idioti chikachi. Useful idioti, oba useless. Simanyi naye, omanyi Nambooze kati yavuunula ku bintu ng'ebyo. Kati Bebe Kuru, yeye ndowooza ye. Endowooza ya gamba, ekizimbe ekyo kyali k'ekiyungu. Ivory Tower, waliwo angambye, Bebe Kuru yalabye ka tower ako waggulu. Engeri ebintu bino, gyatagendayo, nkakaseyo teyagendayo. Eyo teyagendayo kati yewe yalabye ako akantu, n'agamba, kano kalayika kafulumya mukka. Waliwo angambye, eno kimoni. Etipa mufumbiro. Efuruma. Efurumi omuka. Bebe Kuru okote kuli fumbiro. Era sirabanga kwa Ivory Tower yonge vamo omuka. Ogwe ngeri yonna. Na ye simanyi. Simanyi na ange ngeri jesage na makerere kati simanyi. Na ye saga na kwefura mugezi. Kunyo nyola vye sitegira. Simanyi wabi ino Bebe Kuru avitegira vuronji. Ya muziza. Is there a chicken on the top floor? Eya tower to cause the fire. Oba electrical failure malfunction. I guess it was an electrical failure malfunction. Kubanga. Chiringo gamba. E dead omufu afude. Kati electrical failure malfunction. Chitegeza masanyalaze gakola bulungi. Muluzungu urabebe manu vunula. Weba kugamba electrical failure malfunction. Chitegeza. Ekifu kyalemeddwa okufa. Naye gwe osobola okumbuulira nyinza okuba oluzungu lw'omusajja. Nze lwe sitegeera. Omanyi ku Final Channel wano nabika nina nnyo olugezigezi. Nabika lugezigezi. Ne? Bebe Kuru agenda mu level endala ey'okunnyonnyola omuliro gwe Makerere. Kuba omuliro gwe Makerere tegulina gwe gwasudde eddalu. Naye w'ogwe eddalu ate n'okola obuwandiike ate awo sooka oleke poliisi ekola omulimu gwayo. Kye kizibu ekiriwo ku basajja abamu abalowooza nti ku buli nsonga poliisi mugiwa akadde. Bwemba mujjukira Bebe ku bantu be baakuba emisumaali mu nkofiira yavaayo era nannyonnyola ekibiina ekikikoze. Ne ku luno yavuddeyo nannyonnyola nti okusinziira we baazimba ekizimbe empewo engeri gye yabadde eddukamu omuliro oba materials ezaakozesebwa omuliro kye gwavudde gwadduse. Ssebo Bebe toli mu poliisi kutulandika kola investigation ku muliro. Ekyanneewunyisiza ku muliro guno fire brigade emmotoka baba bagiyita fire brigade oba fire brigade ye tiimu eyo nyinza okufuuka Bebe. Ekimotoka kya fire kale kangambe wekityo. Naye ekyo bakiyita gwewa Final Channel nyamba akombulire emmotoka ya fire brigade eba fire brigade oba nange nefudde Bebe.
Nizo kwa mbuse bebe. Ni wali wakatambi yako. Ndoza shekari yo jakampa yako. Wali wakatambi yako nga bakulaga emotoka. Eyazo kuziki zo mlido. Atenga na ye food day. Nga wadubaji kanika. Kati ojiba itani. Fire brigade tracker. Owa fire brigade. Nizo kufuka bebe. Mnegendereze. Mnegendereze. Na ye. Nisaba gowe na inobu kugu obwenja ulo. Mkusomo luzungu. Omanyi wabato kuba mbogo kati inganze zanero. Si kuba nyombogo. Kato luzungo luli mwembogo. Lumpo obuzi woku soma. Kati inga mwebe manya wafaino chano. Muli wakubiba mbogo. Kati mwaga la kumfuma. Na yeze manye muli wakubiba mbogo. Mumbume. Na yena hake kama gambi. Okusizira kumbogo. Bebe za akubye. Mwembe kawa kugu. Awa yizo kunyinyo nyolako. Hapula lido wagenda kumfuma. Na yena de mumfuma. Mnyambe mvume nga msubscribe nze. Tuweze mitwale kumi ye project. Itate iranze wa mbu. Obrayo natani sokula celebrity interviews. Nakozeko bizonto muso vologenda le mulaba. Yoyo zanero. Embera ambi ndoza mundaba. Ikifana nyi kamere chanza nyana yechi jakuteli ireyo maso. Bazi itanyo motokezo. Shekari. Fire tenders. Kati awesi ngo kufuna obuzivu n'oluzungu emotoka za fire brigade baziita fire tenders kati nzao ngolera o direct translation nintegere chigambo tender chechinengeza tender spelling eri eti eyo agwazi tegede kale wandika o tender baziita fire tenders nino mukugu wange nze nino mukugu temusobola. Motoka za fire brigade na hilo kwa kusomese lero. Ina basomesa niyo colonialismu. Ne colonialismu. Lero nkubulira. Motoka ya fire brigade. Bajita fire tender. Hey, bajita fire tender. Kati polisi tu saba mugendeke wa bebe. Mubuze. Intended project yeriwa. Kuba beba agamba. There is unintended project. Okocha Ivory Tower. So project cheyo erani agendo jikola. Bebe asobola okutubuulira kwani agenda okukola intended project yeyo. Kuba yo yaki ya kuzimba kizimbe, ya kuteeka ukisawe kya mupiira. Yaki, what is the intended project, Mr. Bebe Cool? This is not disrespect. Naye just ekiwandiiko kyo. Kireese obuzibu ku internet. Kozo why? Kanjiteeke yo ku final channel. Abakugu ba internet basobola okunyinyonnyola kubanze nange ekiwandiiko kinsuseeko nkisomye oluzungu nga luzibu nnyo oluzungu luzibu nnyo bebe simanyi gye yasomera naye runo oluzungu luka era olina okubanga wasoma nnyo okukitegeera kyobolaba Patrick Kanyomozi yefula amanyi oluzungu naye naye ekiwandiika awanise nagamba mu abakugu mukinyonnyole. Nange chenkoze nenjibawa. Sija kusuka uwa nondowoza kanku. Weka video kano. Sebo mkugu gwe alie Kenya. Alaba da final channel. Wayo gendo luswahili na yewa andese watu. Sima jibi gamoja luswahili. Chevitegeza. Elayo wama akume mboko. Bangambe sebo zanero gwe. Oluswahili noro wayo gende lutegeza. Mujia kunyambaka bali kufinal channel. Awala vile Sudan. Tanzania, Kenya. Chima njiba fani kwe bali wanjwa no. Hii. Bamba gira nyo munsezo. Monyambe omusajjo no yabadate gezach. Mpulirako people power our power. Katisima nyo yebe oruswa hili che yabadate geza. Okunku memoko ze site gira. Mpandi kila wachi dinafu nebyo kuoza. Ka video kako. Hello Uganda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's your brother Ahmed. From Mombasa. I'm watching the final channel. Kwa sababu ndio chano peke yake ambayo kwamba inatuletea taarifa habari ambazo kwamba ni za ukweli. Na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare. It's your boy Ahmed Sharif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mission 2020, people power, our power. Igwewe na inaka video konga oyagala okasindikano kuda final channel bere mu da final channel family. It is very simple. Genda ali ku Facebook. The final channel is spelled DA. Chigambo final muluzung. Channel muluzung 256. No gena kwa bout. No jako enambe ya warido ba Airtel. Whatever you call it. Na yenga biebi mo. 0705 8 0705 88 07 Ebiri ozijao.
Tumideko gowe nagendo kunyambako okutegere chiwandiko cha bebe irombolire oluzungu luno bambi nalya fizi zangi. Ee nalya fizi zangi luno oluzungu salusoma. It is the final channel. I'm out. Final channel.